Oluzannyo lw'akamalirizo olw'empaka ez'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno lugenda kuzannyibwa enkya ng'omupiira gugenda kubeera wakati wa Buddu ng'ettunkane Kyaggwe. Omupiira guno gugenda kuzannyibwa ku kisaawe ekya Mandela National Stadium e Namboole era ttiimu zombi zikoze okutendekebwa okusembayo mu kisaawe kino. Simon Ddungu, omutendesi wa Buddu agamba abazannyi be bali mu mbeera nnungi nga balinze sawa busawa okwenganga Kyaggwe. Nze mmanyi ensozi zikirana. Oba tebakunja miti, oboolyawo naffe tulina bye tukunja naye ng'ate tubisirikidde. Banaabira be nkya naffe bye tukunja. Tubeetegekedde bulungi era tuzze all out. Tugenda bakwata n'obuvunaanyizibwa ng'engeri gye tuli nti ffe tumanyidde finals tubadde nga tuzizannya. Kyenneekakasa nti tugenda kuvaawo n'obuwanguzi olunaku olw'enkya. Ate David Mutono, omutendesi wa Kyaggwe agamba omupiira guno tegugenda kubeera mwangu eri ttiimu ye wabula abazannyi be abateseteese bulungi okuguwangula. Omupiira gwalinga ffe tulinga tusamba kuva ku bibinja tujja ku kota tujja ku semifinal nga bonaba gayona ebeera final. So tewali final esinga la zija tuyiseemu ate okusinga naye ku nto ground ne crowd nga weeri n'abagenyi abakulu nga webali ab'amaanyi. So tusuula nti game ejja kuba nnungi ennyo ate ejja kubeera ngeri feya gye tuli. Tusuula nno tujja tulanako olw'enkya n'obuwanguzi obw'amaanyi ddala. Muntu aba yeteeseteese bulungi, tekiriiko level ya game, tekiriiko kujja oba kusooka kasita oba nga weteeseteese bulungi. Nze ndowooza oba ready okufeesinga buli kintu kyonna ate toba na pressure. Minisita w'abavubuka, emizannyo n'ebitone, Oweekitiibwa Robert Sserwanga agamba enteekateeka zonna ziwedde omupiira guno okubeerayo enkya. Ono akubiriza bannayuganda okukeerako okuyingira Namboole beewale ensindikagano mu ssaawa esembayo. Gates zigenda kugulwawo ku ssaawa bbiri ez'enkya naye ate era tukifunyeeko nti bannaffe bangi abali wabweru eyo abanoonya tiketi nga tiketi tebaziraba. Tutaddewo essaawa bbiri okuva ku ssaawa bbiri mpaka ssaawa nnya. Oyo yenna abali tannafuna tiketi tugenda muwa omukisa mu ssaawa ezo bbiri zokka okusobola okuba ng'afuna tiketi asobole okuyingira mu kisaawe. Guno gwe mulundi ogusoose Kyaggwe okutuuka ku luzannyo lw'akamalirizo olw'empaka zino era ekikopo tukiwangulangako ng'ate Buddu yakakiwangula emirundi ebiri. Abazannyi baffe bakoze sessioni yaabwe esembyewa nti mulimu alumiziddwa adde akaviiri wadde n'abaabuddu bagambye nti balumiziddwa naye balayika nti mulaalo yaabwe badde wansi bwe basoose okutraininga mu Namboole. Kyaggwe training zewo emirundi gibadde esatu, so kitegeeza nti enkoko y'omukyalo teyinza kkookola emira mu kibuga kubanga Kyaggwe ne Namboole kinya na mpindi. Ate mu Nakalungu Ismail Semakula agulidde abawagizi ba Buddu tiketi 200 ze bagenda okukozesa okuyingira ekisaawe okulaba ttiimu yaabwe ng'ezannya. Zino zimukwasiddwa ssentebe w'olukiiko olutegesi olw'empaka zino Suleiman Ssejjengo. Tubasabira mujje mutambule bulungi ate mukume bulungi tiketi zammwe mufube okulaba nga temubaako na kimu kimwonoona ku tiketi eno osobole okubeera nga tokalubirwa mu kuyingira. Semakula akubiriza bannabuddu okwewala obubenje nga bagenda e Namboole. Kati ffe baani abasigalayo ne tutaddukirira bannaffe mu nteekateeka eno? Kanso Semakula ensonga lwaki asinzidda awo n'akwata mu nsawo ye n'ajjamu tiketisi 200 zigende ate bannaffe bannakalungu